Rasta. How are you? I'm fine, how are you? I'm okay, what's your name? I'm Jem Mure, finest. Jem Mure, the finalist. Are you Ugandan, you're Kenyan, you're Ethiopian, Erythrian? I'm a Ugandan. Oh, yeah. From Gulu? I know. From where? From Gomba. From Gomba. Eh, okay. Kaloze tu kolerachi? Kuyimba. Ogena kuyimba kayimbachi? Ngenda yimba kayimba kange na inga nkanaka dambos. Ngonda bikira nga genzo wegenu rapinga? Ah, size kurapinga. Kale tukube uluimba tulabe. Lelo nzize kutabila gweka woya, eyankoze samu ni milo, no uzikanga tonsa sude. Wano kwe wajanga we womeleza, no ngamba jangu tugende, jemule onko leleko. Bwena mala nze nezije uo kusasulwa, wasala okumvuma ngabonangilo bunafu. Kawoya nsasule zange mpa sente zange zona. Kawoya pa sente zange zona zona kola. Nabayo, ororimba lwerwa Moise. Ani? Moise Radio Mugenzi. Moise Radio Mugenzi. Lwoyimba. Eh? Oba wabijamu ebibyo. Just na lujamu lwange. Eh, walunyimyunguza. Oze tulaga wano. Kati talent iyo, enyimyunguza nyimba za bantu. Talent iyo ki? Oze tulaga talent iyo ki? Sitone kicho lina. Kuyimba naye nsobola oyimba oluyimba olulala. Yeah, yimba olulwo ate tetwagala luyimba. We want your voice nti oli muyimba. Muddakiika ntono nnyo, kozesa omukisa guno gw'ozzeemu okufuna okutuwa ekisinga. Tandika. Ebirowoozo bingi mukwano, gw'oli eyo ndye n'okulowooza, naye nze simanyi ky'olowooza. Lekera, no. For me. Olaba, Rasto nnumye. Engeri gy'oyingiddemu ndabidde ddala omuntu asobola okukola ekintu eky'enjawulo. Ndabye omuntu alinga alina energy. Naye bw'otuusa okuyimba ne weeveera, ne weefunya, ne weekubagiza. Tonkoledde mu butuufu kyennandibadde nsuubira. Ekirala ogambye ezze kuyimba n'ekibulamu. Nsaba ne writing skills zo ozikoleko, oimprovinge more on the writing skills. Okitegedde? Naye gezaako omulundi oguddakolewo ekigaanyi. Ekisinga. Wagambye bakuyita ani? Nze Jemule finest. Kawoya yakunyaga. Just wagala kuteka mulini ya muntu. Okay, it is a no. Why? Omuntu wabanga oyimba. Yimba nga nawe byoyimba bikunyumira. Okitegeera? Genda oli muwandiisi mulungi yiya byowandiika nga toyiyiza nyimba z'abalala. Sometimes okoppa n'oyonoona kibi. Okay? It is a no. You said you're doing music? Yeah. YOLESA EKITONE, it means show us what you have. We gave you the platform, you've not showed us what you have. Next time better. Season 3, okay? But I'll never give up. Yes, yeah. Don't give up. Yeah.